Syekh, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syekh, tukunonyeze banga lyonna wali wabula. Munange nalina salawo nene kweka mawulire social media zi olwansonga nti bo abamawulire baali bamanyi nti be bayimiriza oseeka umanu. Sigala nina kye bannyongerako naye nange nina kye mbongerako. Ate kaakati bo baali banfuula nti be bannyongerako kaakati nenga makambe kweke ndabe bwe nnaavaawo. Naye alhamdulillah nyinza okulaba nga munnoonyeza nga mutegedde nti wadde temuliiwo. Barakallahu fikum sobola okwebeezaawo kubanga si mwe mwantandikawo. Yogeddemu bubi oba sorry naye nga bwekitobi. Kuzibu ki kye bwe mulina na Sheikh Kalundu? Oli si Sheikh mbaddamu abalabi baffe abalungi ngenda nakubawa ku vidiyo namwe mugenda kuziraba ezikakasa nti Kalundu si Sheikh. Naddamu ne mbagamba si Seeka si Sheikh. Kumanyi byawukana. Bitubeere eno mu Arabic mu lugata Arabiya olulimi Oluwarabu. Ekigambo Sheikh kirala ne Seeka kirala. Waliwo alimu ne omuwalimu. Ekyo sobola okugamba nti bifaanagana naye okwogera Sheikh ne Seeka yaawukana. Kalundu si Seeka era Kalundu si Sheikh. Kalundu bulijjo mbagamba nti Kalundu musamizi. Kalundu mukongozzi wa guno ogusajja ogufere ogubbi obuyaayi ogweyita saaba kabona jjumba alijaweesa gukazi gwakulannama. Gwe tumanyinga senga kula. Che, top vote. Aha, that is a truth. Game azima. Na bagamba kwa mbeda kusocial media azikuno. Nenjogere chigambo nga siwe chiri njogete chichamu. Aboluganda teka li afuma. OHT wa president we guanga yalisa yininga. Parliament yalisa yininga. Dia itambantwe nonyo na. Ababaka nebalisa yininga. Nga bobera kusocial media novu muomundu. Novolo muomundu. Musango akuwa wabira noge na mumboga za mateka bwe kukusinga munnange osasula milioni 300 bakusiba emyaka 10 awenzigira wenyine nyine emyaka osobola okusibwa emyaka 10 osobola okusasulwa obukadde 3 oba okusasula obukadde 3 bakusiba emyaka 10 oba okusasula obukadde 3 nabakusonyiwa nosibwa emyaka 10 oba okusiba emyaka 10 n'obukadde 3 so byenjogera bwe bibanga si bituufu nga bichamu byengendo okwogera ne byembo okwogera bibanga si bichamu nga si bituufu bichamu nsaba byengendo okwogera kuba byenjogeddeko bamba wabiri kibakakasa kibyenjogera bituufu kulannama ye yawasa enemese yaligaweesa yeetenda mbwe itegeera nnyo yeetuuma ekitiibwa saba kabona jumba aligaweesa mwakulira abasamize stupid nkiddamu nonsense aligaweesa si gwe akulira abasamize mu ggwanga tukimanyi olwaleero gye buva nejo bwenkana mama fiina yakulira abasamize mu ggwanga oba tumwagala oba tetumwagala yakulira abasamize nganze Sheikh Umar obusomi wetuwe nansana sikolagana saagalangako era siryagala kigambo musamize nawa ndaba ku mukutu gwaffe guno mbaye ku mikutu gyaffe gyonna mbakubiriza nga mbakuwotira aboluganda temugenda ngeri abasamize tebali mukalungi tebajja kuba mukalungi kuba tebabanga mukalungi okuva ku musamize yasooka ku mirembe gy'abajjajjaffe abedda bwe baalinga bayita firaamu noba falaawo mu ddiini endala yali akulira abasamize akyamazima yali musamize ekyamazima yalina amajini yalina amayembe naye okuva ku oyo teyali mukalungi nebano bonna abaddawo abaliddawo n'abacyajja tebaliimu kalungi kati ono jjumba ate ye yeefuula mbu yakulira abasamize that is nonsense stupid nkiddamu tewali busa nga zireeta jjumba ze nali neesirikidde byange naakamala okufiibwa mukadde wange Sheikh Swaleh ku Kamogo omubuulizi w'enjiri mumumanyi naakamala okumuziika tannabulira na mutaka nizigenda zireete nenkodomali yaligaweesa kiripu ngenda gibawa wano gibateereyo abantu nga jjumba aligaweesa agamba mbu Sheikh Umar nkuba abasamize mpala n'abasamize ng'ate nange ndi musamize era jjumba aligaweesa emmese eyo mukazi wakulannama kuba kulannama ye yawasa aligaweesa ovodde
Mubuganda omusajja omusajja tafunga. Ati ene mmesi chote china magezi chikule kule chijomba jila china jama nje chara kabona. Jomba alika wesa stupid tachina magezi. Kakati newe njivora tachina chakungula. Kisiru siru ngacho. Jabu fane jabu enkano omusajja yeno. Kufumbiru wa omukazi. Obeda chisajja saji. Obeda chikule kule. Obeda chimpeme mpeme. Obeda chimpene gugu. Muzibu chigwe na yee. Kati che nkugamba kuzibu buba wawano. Nse nali nesri kidende kete jumba abeba sirusiru be, abeba antu be, ngona ye ita pasta medie. Newa pasta medie gungi bombo nzija. So, nse che nali nkola angaze she umaru, nasalao ne mureka, ningamba anti jumba aliga wesa, abeba antu be. Nse kankole mulimu kwangi kwa kugenda kushushu media, kibie zenja ulo, kubusa bantu wa kwanga anti. Temugende wa jumba alijawesa. Temugende yaba samize. Baba ba, baba fumba, baba fela. Because, muba kone vye musaba, muina bisa wa katonda. Mubu fumbo kugani, sente muze itaga muze sabe, Allah wa katonda ya joziba wa waliwe vikute. Ibi wate vikuluma, ama logo geba kuloze. Baba kuloze, please, aleto luba gende ili mologo ya wako janjaba. No, musuja wa kukuluma. Nukwenda mwadwari yoni wako gamba msujia wensiri. Nsiri za akuru nye. Muna nge wetaka kujanjana msujia wansiri. Totu kwa kugenda mchibira ato kunyama zimabisi. Kwe yongena mungu wade no. Kwe ina kuduba gendeli dokita. Akujanjana msujia wensiri. Akususe ni mkatimba. Na imu abantu wafe muko lechi zivu. Ene mese kwa waga naga samiza agabdi. Gabi ilako zivu edi wazini gaba ita. Mujetu wa samize. Woyine chukuruma. Bakuloga. Atene munduka ne mugendeli barogo. Neba bongera mu bintu birala gegazi ruge mujayo nemba gamba bamutu ukayo biyegatta namwe baba kozesa mukimanyi ari ku mukutu guno era comments mugenda kuzira nsaba tata mama gwaliye bweru wa Uganda na aliye Uganda boba waliogenze ke eliyo musamize na kukozesa please nsaba mu commentinge ku mukutu guno ensete gere ndigenjo gera ndikakata nze eno ku mukutu jange ku TV zembera ko abantu basiba beyi wa makaga ngokuba bena bayita ntibuli yali nyeke umusamize na mukozesa na mulepinga mulugezi gezi aje mulabe njja kufuna obuyambi kyokudola banga abantu basiba beyi wa makaga ange kiki kiva ku ki nti nonno abasamize balepinga daba abana bamwe abasamize bazala daba kazi mu bana bamwe abasamize baba kozesa. Abasamize baba siza agarwadu mwiga yuki ya igabandida kakavoto ungo sifirize nziku vyo na abasamize baba siza siye. Buzi buchi gwene shei muno. Teri shei nabagambie di kalundu si shei. Kalundu nabagamba mkongo ziwari gawesa. Kalundu azaa tambolida mubasamize ibanga niyo. Tubadete tumumanyi. Mubadete mumumanyi nga kajie yo mese kakurukota. Kakajida kateo manjiko kajie yo ngeli je Allah. Yali yakasasira nikakulira ko mu makama amasiramu nikafuna yo harufu enyo kutanga tamu ezo usiramu nikaziteka mu gundi katika dawu nikabi nikabi vuluga wayakidu nakaida wayakidu kaida wayakidu wayakidu nakaida wayakidu kaida ni mugamba dishe kalungu sisi kalungu mukongozi wali gawesa uno jumba mukazi wako lanama yakulira makage ngabola bakula ali gawesa akozesa ebyo kufira abantu mbwa bajanjaba ne kalundu ye yabi mutendeka bwino bwino mujja washe ibyo nabyo yogera kisokera ndala aligawesa talina wadejembe taina wadakana kijembe taina wadejembe nezi wabizamulemo kutereza ne bajja bamujjayo najja yeyita muzi yesi yesa bakabona muyakulira ensinza obeddiini ey'ebyobuwangwa n'ennono kati gwe ogamba otya weyita otya musaba kabona mugwokulira ebyobuwangwa n'ennono please ebyo bye mukola gwe mmese gwe yaligaweesa jumba ebyemuyita ebyobuwangwa n'ennono ebyokwegatta n'abakazi b'abannammwe ebyokubba abantu ne mubatwala ku nsiko ne mumamulisa biddoola ebyokuddira abantu ne mubatunze ebyabwe ennyumba zaabwe emmotoka zaabwe piki zaabwe ssente ne muzibba ne mubamulisa ebibookisi abaffe ebyo byebyobuwangwa n'ennono navaayo wano ne neegayirira katikkiro wa Buganda omanyi ye kabaka tayogera katikkiro yayogera ne ngamba ssebo katikkiro wa Buganda tulinene ekikulekule ekyali gaweesa kigamba mu kye kikulira ebyobuwangwa n'ennono
na ye ebintu bye bakolanga tebijja. Please. Naye sala katikiro wa Uganda bayo tangaze ensi. Bina aligaweza bya akola bye bayite byobuwangwa nennono ebyabasamize okwegatta n'okwebaka n'abakazi babeni ne balowooza nti sirina bwino wano nina abaana b'abantu abasamiza. Abasamize bennyini nga babakozesa omwana gwazaala n'amujja mu nkumbweze bwe. Abasamize bakozesa n'abasamize mbamanyi mbayina bonna bagamba bakulirwa. Jumba aligaweza era naye avaayo n'agamba obasamize bange era bagira bata nina abakazi abakyala abatuukako nga balaajana yagenda wa musamize kumuyamba kufuna luzaala omusamize n'agamba mbu yeetaddemu eddagala era n'amukozesa nga kano kakawundu we kabadde kakola mukitegeera. So n'empita Katikkiro wa Buganda abeeyatangaza ensi ddala bino Jumba byaliko ali ku mulamwa oba tali ku mulamwa. Oweekitiibwa Katikkiro asirisa agamba abasibi bikwatako obakika kati anonoola bemmese ya Kalundu engeri gyekulidde ewa aligaweesa aligaweesa alina amagezi aligaweesa muyaayi kye yakola ng'ayagala okufuna eno mu basiraamu yaddira ono Kalundu n'ayambala enkoofiira bulungi ey'ekisiraamu n'amuteeka ewa ebbombo bw'amuteeka ebbombo gonna gabbi gayaayi gafere n'ojyolaba nga ye Kalundu ajja ku radio ne ku TV n'ayita abantu nti mujje mbasomere dduwa bwe mutuuka eyo n'abasamiza. Bw'ogenda wa Kalundu yakola ebinnya ebirimu ebituli n'addira obuzindaalo buno oluyimba ayisi n'abuwayalinga eri bakufunako information ng'otuuka oviirawo amanyago gwani kati bw'oyingira wano osanga kani emmese ya Kalundu maze kusomera dduwa. Era olaba wali wabeerawo emikeeka wano wabeerawo amaliba wali waliwo emikeeka obijja waseeyo wa Kalundu manyiyo nali ngezeeyo omulundi ogutasoba gumu ogutali ebiri nagamba ze kyewuma akulira abasomi b'edduwa bonna mu ggwanga naye Kalundu anezinzeeko nnyumba abeere vayisi wange y'ensonga lwaki nasituka ne ngende wa Kalundu ndabayagala okubeera vayisi wange akola biki naye n'okumutuukako nga Kalundu musamiza awedde emirimu. Teri kanyiriri kagamba ugenze kusomera dduwa waseeka ate ng'olina embuga ugenze kusomera dduwa ng'olina amaliba omuntu agenze kumusomera dduwa ng'eddoboozi lifuluma eri mbu eri ejjiini era eryo bigundi lyerikuliko luno agira bitya abakyala abatuuka ewa Kalundu n'abaliipinga bajja ne bantuuka kuba noonya obuyambi eri nze kyewuuma lwakulira abasomera edduwa nina okubayamba era kyemuva mulaba nti nono omukyala gwe naleese oba eyazze ng'akompliininga Kalundu yamukozesa yamaze kuvaayo ng'alaba ndi mukulaajana ng'amba abasamize babakozesa najja ng'amba seeko ntasooke nange akasajja kanzira emitwalo gyange abiri mbukeetaddemu eddagala kandeepinze ne sente kazibbye si yeyeka nina abantu wano ku bbali era ngenda bbali mujja balaba ku poliisi eno gye natadde Kalundu abantu Kalundu be yatwala ku nsiko n'ababbako sente zaabwe Kalundu babadde bamusibye nga yabba miliyoni 45 yatunze omusajja ennyumba ye ennyumba eyali ezitowa miliyoni nga 12 baagimutunza miliyoni 45 essente ezo Kalundu n'azibba ne guno ogwali gaweesa ekikoosi kyabwe nawulidde ayinayo nono omuyaaye yeeyita Pasita Media ey'ebbombo naye aferra lwerumu batambulira mu kirumi kimu akasajja kano kennakutte kalina ekikoosi ekiwayi Pasita musamize aligaweesa musamize Kalundu mbuseeka musamize okitegeera medi pasita Kalundu seeka aligaweesa musamize obijjawo ebyo byonna mbu balina enkolagana bannange ekyo nammwe mukiraba nina vidiyo ngenda ziba wawano nga Kalundu aline guno ogweyita gusaba Kabona Jumba aligaweesa nga batudde katudde kakutte Kurani kali mu masabo kali mu mafumu kali awo kukawaana mbwera Kurani bwe kagikusomerako ku dduwa ne bijaana kabayita mujje mu ddeeni ewa aligaweesa abasamirire kubanga yalina amaanyi ag'enjawulo kati oyo abeera musamize bw'okwata Kurani teri kisinga Kurani bw'okwata nti oli musajja musomi wa dduwa tewali ky'onoonya mu mimbya kwangwa na nono tewali kyonoonya mu misambwa era tukimanyi bulungi nti Allah ye yatonda omusambwa ye yatonda ejjini ye yatonda amayembe teri mpewo za kika nnungi naye kana akameseka ka Kalundu avaayo ne kagamba mbu mujje ebyobuwangwa ne nono emisambwa amayembe
Webili kubabi aliwo. Toso wala kubela ngembeo zewa mweziga anyeze chuko kutele ila. Atene mbusome na Kurani. Ila ngena kusindika wa saba kabona. Ogendeli akusamilige. Ngaba nyingi babana ye kubanga jumba. Ye mkongo zewa ye musomesa wakano. Eri projekiti ye. Ya jumba alijaweza. Ngaba wala banti kanuka Kalundu bake yambisa kwe yambisa. Kati olwalero Kalundu ye. Project yono pasta medi ebombo eyo chaji je mulaba munanga abatuulamu nga mugenze kubasabira ne mugenda ne mwingire wa pasta medi mu counseling n'abavuga abavuga pakoze sobwongo bungi ngenda kujjo mulungi omulala bandekere kamera zo mbabulire mulabe nge abatunze bibande bya omulabe tayandi ga memboze kutatanya linyali ya chachi na byabuwangwa atebe ya pate baliwo abantu jumba aligawesa be yapa Mbajina, beba numba, beba ngamba tutase. Kogusajja watu ba, kitu inacha kukuko lera, buina maje wago. Kuno kujumba ya, jumba aligawesa, amajeka nukibawa kuranda mungu mungu ma. Muna angijumba gakozesa, na tisa tisa ba. Mwabagenda yu, wotuka yu, nakutumba, nakutumze, vivanja yu, nakutumze, kundi, sente nazibba, kogenda yu kumobanja, vlaba majeka imeni daoro, gakuma jumba, kumbe gakuma kuranda ma. Kubanga baga sindika amajago gakume kulanda maweya ya jinde kulanda mkuru wanyisa mama fina amujemu ntebe yoku kulida haba shamize ne mama fina ya vale merida babanga ya vale merida jumba aligawesa ya kudeyo na jaru mbaganeseka umaru mba sobolo kunzi jago kumkubechi go kumbangula eno zinaba temulesa beba siruwe neche ya kule chenso genyo ya kuata kupesefu ilichia na jaru mbaga na mkande waninga ya kapata naweza na kumezi mtapa na ngamba mbonze ila yu kiripu ngera jiba wa mjitegile ya bandu mugenda jite ila ya bandu wenava ni numba jumba na ngamba chitange mchitange mbonze jumba aligawesa manyinyo mzari kwa wano na msira ila enko wawo manyinyo ikiso kena darani musamize nina majini nina mayende nina ebiwawo byenfudu biwawo byenfudu byagamba mudiro lyange zezo decoration mujja zikwate ebiri mu kamera ebyinyanja bifite decoration jumba aligawesa na ngamba manyinyo ne musabize ne yampanga mu lubale amumanyi ne mugamba agenda mundeetera na ngamba jumba aligawesa okumanya mu manyi bino byengamba bwa basabize be bakozesa abakazi nimba nze nkozesa abaana abana bange mbonyi amanyo mwana wa mwanyi naze gwe amanyi amanyi naze yazaro mwana mwana oyo ne musaba mwanyi naze muteke wano musomese mwana oyo ne mukoze sa nanze seka umaru musomi wetu we nansana ne muzala mu mwana oyo no mwana nze nga nzaro mwana mwana wa mwanyi naze era yo ali gamanze ndi musirusiru naye chokubiri nalo batata wange nanga matata wange yagendo kupanga ngoli mite Tata wange yafa nga tuzadde abaana nsanvu mu babiri era mu bakazi amakumi ana simanya abiri kati ebintuya bwe mbiwulira byanjagala nyale ngambe ne mese yaligawesa yalirumbya zonetaluka mukadde wange ne kye nakola nakwata kiripu eyo ne njijjayo ne njiteeka mu bakama bange baani abaamateeka bange ne bagitwala gyeyina okubeera ne tugitema nenzigulako jumba omusango ne mugamba nti jumba aligawesa madde nziso be bantu bo naye konumbye mu mbeera eyo gyokulooza mbu okuba ekigo kati zaabika emipiira ngenda kusaba jumba aligawesa era namugamba mu kamera ne ngamba jumba aligawesa nsaba oleeta abaana nsanvu mu abatufe mukadde wange yafa nga kyanjagala mukadde wange yafa obulwadde obwamuluma mu bbanga lya wiikisi zaali wiiki mu bbanga lya wiiki emu n'ekitundu gibeera wiikisi bbanga lya wiiki omwezi gumu n'ekitundu zibeera wiikisi nnya ttaano wiiki mukaaga mukadde wange ng'ambonyaabonya ng'alwadde obulwadde bwali pressures pressure yamukuba yankuba oba yantwalako mu bbanga lya wiiki mukaaga yankuba akawundi kamu obukadde 8 musamusi okiwulira Kati nze tata kwe yafanyigidde ne mbona buno okujjanjaba tata wange tata yafudde nga n'ebyo byonna n'omwonyeza ddayi yatemeera n'enjira tepaka kyamutuuse kati Allah n'amujjulula
nagina naye ngo kadu mbuzi mbuzi tata angata nanchawa so ngamba aligawesa mungamba njumba aligawesa njagaluri tu kakafuka kata waga ya kwa anzalo psi njumba aligawesa leta abana nsambu mwababi kitatu wakia tutara abana atano mungu bariaba nsaba njumba aligawesa abaleti abakaza makumi abiri beyazala mu abana abo mwaba meka abaleti jumba alija wesa ne musaba aleto mwana wa manyi na zibinazala mu mwana ya mulage mu kamera ngale na mulina dalanga aliwe aleto mu mwana we benazala mu manyi mu mwana wa manyi ebintu ebyo kwebina alete na ayampanga mu rubale kuba yangama ti abana makumi misango ba meka abana bonna basamize aleta basamize bagenda kumwa wali kuba nabagambi bino byenjogera nze jumba aligawe so bagira kibe banga nyanga bichama mpawali yanansi ba jumba aligawe so bina amubula bibina amubula ngenda kusiba jumba aligawe so musango na bibula odda era je omulabi yandiga oba mwayagala kuomu nga yabatabula si sobola si sobola ntogera ndi mu kamera zino zonna ndi wallahi billahi tallahi siinza kuyagala kweba kakumukazi nga manyije musamiza amuseko harama ramayi aga gasajja gagwadde kati olwalero simanyi naye oyinza okugamba jumba aligawisa agende ku musayi nakyayi gayayi gafu takoze takebera takola ku muntu nga tamweza nseko bwaba talina silimu nga katonda kyangu liseko obusobi munnanga osobola okwesanga bino ebibadde ebimubulamu ekyo nkiteekako n'omukono najja kubulwa biyukyayi najja kubita kubulwa bikabootongo najja kubulwa bikandida najja kubulwa nziku kubanga abakazi be beebakako wali mu busabo bwabwe munnange tebamala bubakebeza tebeyalina budde bubakebeza babagamba bugambi bo beetaddemu eddagala ne libamerukiramu kakati kano kakalundu ikabadde kakola era bikabadde kakozesa nga keekutte eri abantu abo eno si beebokka buli musamize gw'omanyi guno omufere omuyaaye omubbi nabagambye abasamize bonna mbamanyi babbi bayaaye baffere buli musamize gw'omanyi omubbi bwe bamugenda mu masabo gammwe batuuka eyo bw'obeera musiraamu bakuvugira muddu wamwe bakusabira dduwa ne bakutwala ku nsiko bwe bakutwala ku nsiko bano abasamize babadde bakozesa kano kakalundu nga ke kayimirira muti mu nsiko eyo mu bibira byabatuttemu essaawa omunaana ogw'ekiro omusanvu ne koogera oluwalabu ne bakugamba nti malayika ezze bakozesa kakalundu wa intu wahidu nakaida faakidu kaida kwa makira lkafirina amhimuruwaida kati agambye atya duka misinde otunde ennyumba yo oleete ssente ezo gwoloza ennyumba yo ebalirirwamu ssente mmeka nyumba yange munnange ba malayika atamume zamu awo wenyini wetubadde tudda tugambi baba tugamba atunda amayumba agaba amayumba munnange nyumba yange munnange malayika oba jajja oba musambwa oyogedde luwala kugobera malayika bwe baba bagize bakugira bita ennyumba yange balirirwamu miliyoni bina oba bibiri oba lukaaga nti ngendi koogera kakalundu wamakirire kafirire amuhimire waita anaira kurushi bakalini gwe musajja watuna gwe babigamba toma ina biwekeyeza ne akabyogera kayina muharufi ne kavumula sitigi jagambi atya malaika ati malaika ayogera luwarabu muulira obufere n'obubbi obuli kasajja kano kakalundu kenda tadde ku polisi ekawempe ab'oluganda buli gwe kaali kabbyeko ssente ze mu dduka akasajja nakakutte nkataddeyo mugenda kufuba mufune ssente zammwe ne gavumenti mubadde mugiwaabira ebintu bino naye nga terina bukakafu bwesinzira kukwata kantu kano terina aheedirinze kintu ekyo kya kukwata kasajja kano navuddeyo nga nze Sheikh Umaru ne nkiheediringa wadde nkiri mabega naye nze ekiheedirinze bagamba kakalundu tekana kyakunkola nze nnunula nsi kino kye kali mukakulu ga mulimu gwa Allah kazanyira mu ddiini busiraamu engeri gy'ovaayo n'ozanyira mu busiraamu ng'ogamba ng'osomera abantu dduwa nga bakola bintu ebyo nenvayo Sheikh Umaru omusomi w'edduwa kuli abasomi b'edduwa enansana n'ensirika bwendi kiba kinja kiba kiba ensonga lwaki navuddeyo ne nkikulembera ndayira nga ndi mu kamera zino nti wallahi billahi tallahi ngenda kiteekamu omutwalo gw'ennyina olukumi lw'ennyina ngenda sigalirawo nga ndi mukalu naye ngenda kumulisa ensi eno obufere obuli kalungu kano ngenda kumulisa abantu bonna abazze bakwatagana ne kalundu olwaleero
bangambye mbono omufero omubbi eyita Pasita Medi Bombo abaddeyo olwaleero ku poliisi e Kawempe ngazze ne kapucini naye olikumanya oli kisiru nyo kisajja goli nose stupid olina naawe aligaweesa kati golozo obadde oyinza omuggyayo ze namukutte wadde nkyakiri mabega ze namukutte ze namutaddeyo oba ayina amaanyi kale muggyeyo ate naawe ngenda kwambala bw'otoweere tambula bulungi omanyi mwetenda nnyo mbumutegeera nina amagezi olinga ze nemmese ya aligaweesa aligaweesa yantuyukula bwe yalabanga mutudde mu kifuba bwe yadduka emisinde yaleeta kikulekule ekyakalundu kati nange nasazeewo ne ngamba okumenya aligaweesa ebiwaawaatiro kansooke nkwate kano yasame aligaweesa naawe ngenda kwetika ngenda kukwata ngenda kukwasame nkufeka mu kamwa kugambe bulira neebaza bw'onoga n'okunneebaza twawulidde era waliyo media stations zimubanja Kalundu aludde ebbanga media zimubanja gyagenda obyo byebufere wabadde amanyika nakasajja nkugambe kakolagana n'abafere bonna bonna ababbi bonna abaferera mu kusamira eno bwabeera munnaddiini tebakufererayo naye engeri kikoje kalina mu harufu kafeera kubanga bw'ogende wa basita bwakulaba ng'oli musiraamu ogenzeyo mu kansolin akufuga akuzza mu luwarabu ne bakubbako ebyo baleeta kano kakalungu ke kaleogeramu ke kalinamu harufu bw'obeera nga oyagala oli jjajja nga kati oyeyitamba oli musawo wa kinnansi bateekayo kano kakalungu kubanga ko kabibbi mu bubbi bwonna kakolagana buli omu kati ne ku midiya ssente ezikabanja kabadde nga kagenda ku midiya center nga kalanga mukkiriza mugambe nti wekiba pulezidenti w'eggwanga oba konstitusoni ya Uganda yagoba omusamize ku lediyo ku tivi okweranga nti mujje mbasamirire kati kye baakola babalangira eyo mu lediyo ne babayita ne bateekayo ebbaluwa ne bateekayo zisitoole ne basoma ennamba z'essimu ne mugenda muga mukamukempuluguma kati nga be bakkiriza bamannaddiini okulanga ku zi tivi bano bajjumba aligaweesa abasamize bano bapaasita simanyaani mediaani ab'ebbombo bateekayo kano ne kajjanga kaseeka ne kamala ne kabavuga ne kabatwala ku nsiko ne bababba kakati media center bakikwosi kyabwe kya bubbi kubanga ne babamaliriza airtime ogwe bajjiza oba sente ezibasabiddwa ku tivi oba ku lediyo tebazisasula bababanja ku lediyo ez'enjawulo bababanja ku zi tivi ez'enjawulo nammwe mbakunga aba radio stations aba TV stations nakafuna ko batono Kalungu manyi mu bubanja bangi nafunyeeka aba Radio Simba abakulemberwa management ya Radio Simba omwami sijja muongera musango enkyagenda kugugulawo enkya ku Tuesday wano ku poliisi ebbombo kusende ze babanja Kalungu ayina ozisasula alina oba aba Radio Simba baba balina okalangirangayo ne kabba abantu waliwo omukyala bamuyita Aisha ali South Africa kamubbako ssente kakalundu mbusimanyi bate muganda we ali mukomera ne kamubba kati omuwala oli engeri yalangira ku Radio Simba munnange omuwala yasigala abonereza oba awawaabira Radio Simba bano be baalabye nga nkakutte nabo badduse bagambye naffe katukakwate tukawabire katuwe ssente zaffe kale zina essente z'omuwala oli oba omuwala oli bamwenyina ku ssimu boogera naye yakyabanja Radio Simba ssente ze zeyawaayo kubanga ono gye baamubbira nkuŋŋana abalala nina aba ABS TV nayo gye kaalangiranga ne kababba tekasasula media center ne TV station zinene endala mmanyi ne ku Moon TV gye kalangira nako kavaayo ne kalanda kati kye kakoze manya ne kavaayo nga bakabanja nana kati bakyakabanja kati kye kakola katuula eno ne kalanga ka audio ne koogera ne bakakiripinga tekateekayo kifaananyi kyako ne kajja ne bateeka buteesi ka leediyo ne muwulira ddoboozi ne bateekayo nsimu ne mugenda ne mukagwamu nze nakakutte nkunga mmwe benna be kabba nga muyise mu ngalo zaako nga mulina obujulizi nga kaaba mujje mutaasire mujje maka gange nansana temujja kusasula butuuka ewange gamba nti Seeka Kalundu omusomi w'ebbombo wadde ekimanyi si Seeka yanziba kino na kino yandeepinga njagala kamera njagala kuba layivu oba siri layivu nja kukulembera ogende ku poliisi ogulewo omusango fayiri endala ku eno gye kali e Kawempe naye tukyanguire tukikole enkya olw'okubiri luno olwa wiiki eno
mwenye tukulewe misango. Mwema sobo la itawo kuhisi kupolisi, paka kupolisi ye kakuempe. Gula uo musango failo yo, akasajia ye target, ye chance, eyo kubadizee vya mwenye. E nyumba yoje kakutunza, wainao chance kati, eyo kujidiziwa. E viuka vye kakusiga kakuema seko, wainao chance, eyo kufuno wengkanya. Abana bibaye bekaza ala mukazi wo abalaka kaba baka abalala ku abakazi bamwe bakaba bako ne katwala ibe kabeganzika ko kamana ne kabasura kabate kabate sa samtemina chakakola nzenga kutte nje tulwanire bwo omulabi andi gambi oba okola revenge okusizira nayo bebakole mabega atenze bebankole mabega babirete nzenja kala imira mute yankole mabega tulabe dala ke bankole mabega bitufu basi bitufu nza babi nkola bili byali ntalo zange ndala rwaliro vayo nogamba ayimirira mu kintu ekya ruwe yagihedinga bano bonna abajja be bajjayo nga abajulizi ba complainant badduka ebisinde kubaba bimanyi byali bipange kati nze mwenga irira ndio ye yajjanga complainant muwobu kadda asatu kikumi abeeyo ye yajjanga complainant yajja numirize nti ddala ebintu ebyo nze nabikola nga bana abange bebavaayo muwobu kadda kikumi tebali wabiri mu biveeko yali birala bita mujja na bisobola ngera bola babinene biwambu n'abalala bali mu makomera bagenda kuva akuvundira yo mwete mu manyindi biwana abolera kwebyo so bye bita byo byo biri era kyemvanga mbati kala avayo ayimira mu byange byangu akaye mabega ayete ndo busajja aveyo tayinga kuva nebi no byo na ngira abiri mazima tebifanagana na biri bino biri riyo bitufu mbakaka sa mujje tukwataka sajja mujje tungaka sajja kabasasule newe kanagana tukateke yu mkumbu kajja kubira yunze nja kufubanga nkaka sandi kubukaka fuwebuli akasabia kaku banete kasobola kukusasula tulare nkwa nkuyangye kuontia kukusasula musula kwele mupangisa umuntu ya ine nyumba yu umuntu ya ino mchala yu umuntu ya agenda yu kufuno uruguto nikakuzara mune kakusige yu watu kakupie kwa sende oye yu tude waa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 
satani yangi ikosi. Bigambo bibisembayo. Mbakobiza. Mbasaba. Ndega yiride. Musupidi ye kitabu. Muduke nchatu mkukulewe misangu. Kupolisi kawembe. Akasaja jekali. Amanya kakoseza kegamuni. Simanyi seka kalunga. Musupiwe duwe bombo. Kibaku teku satani. Mukadine mukarumbe yo. Tukakuleke misango musobole okufuna obwenkanya. Government ebadde enoonya bwebaawo obwenkanya nga teyina weeyita. Kati olwaleero ekintu kino ekibaawo mujje mufuna obwenkanya. Temuddayo okutukabirira nga muganya okujja kati ng'ate akasajja ne tumala kukata nga temutuuse. Mudduke misinde, mujje tukwate akasajja tukanyige mufuna obwenkanya eyide ne bakumanyi. Besiteekawo mu bakulya abasomi b'eddiwa mu ggwanga. Ne kino kiyingidde mu lwa nsonga. Kano kabadde kababbiramu elementi ya kusoma dduwa na naye bye kakola si bya dduwa kabalimbe dduwa entuufu ziri wa Sheikh Umaru. Ennansa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.